Bamikwano, mugenda kutya. Abantu tebalina history, mugenda kutya. Era mugenda kutegeera Balamu yaani bulungi nnyo. Kamalo baddirayo wano wane babegawo katono, mugenda kutegeera bulungi nnyo. Manyi obudde tulina butono, naye ate tujja bukozesa. Balamu ono rekodi ze si nnungi. One, Balamu ali mu kibiina ky'abalukwata gita singers ekikwata abaana. Balamu ali mu kikoosi ky'abasajja abakozesa amasitaani okufuna ensimbi n'okusaddaaka. One, ali mu kikoosi ky'abalukwata gita singers akwata abaana b'obuwala bakaka omukwano. Balamu ali mu kikoosi eky'abasajja abasamize abakozesa omusaayi gw'abantu okufuna ensimbi. Balamu alina track record ez'okutta abantu. Ezo zongera zibasomerako zemmanyi ziri confirmed. Balamu ono yeetaba mu kutta omuyimbi Nakinku ayimba nga ennyonza muganda Moses Sesibugo gwe mwayitanga Moses Radio. Balamu yalina omukono mu kufa kwa Moses Radio. Abazze bangoberera, Balamu yalina omukono mu kutta BMK Ibrahim Kibirige nannyini Hotel Africana. Balamu yalina omukono. Balamu ye kennyini yeenyigira butere mu kutta eyaliko former coordinator wa National Platform, omwami gwe bayita nga Nabasa Loni. Mr. President, manyi kuno kwoli. Former coordinator waffe owa Western Region gwe bayitanga Roni Nabasa, Balamu individually yakozesa seemwayi ne batta Loni Nabasa. Kiki ekyattisa Loni? Lwaki Balamu yatta Loni Nabasa? Balamu yatandika okubeera buloka wa gavumenti ng'agula abantu ba coordinators ba National Platform nga batwalira Museveni. Wabula buli ssente z'abajjayo nga mutabawa ssente. Era mujjukire n'omuvubuka Ashibaga Kato Kasawo Kavu, ebizibu byonna by'alina Kasawo Kavu ssente ze nga bwe zaava mu State House wa Museveni, Balamu zonna yazibba. Yamuwako laptop oba namuwako ne miliyoni waga zaali 2 okuva olwo Balamu Kato Ashibaga Kato teyaddamu kukola ku ssente nakatula omuvubuka yagwa eddalu. Oyo Balamu Barugahara. Kati yatwalira Ashibaga Kato, mwe yatwala ne coordinator waffe, yali coordinator waffe gwe bayita Roni Nabasa. Roni Nabasa baafuna ssente okuva mu State House, naye Balamu n'abbako ekitundu. Zaali miliyoni 6, Balamu n'abbako ekitundu. Kati Doni Nabasa olw'okuba nti yali ava mu West, yafuna access eddayo ewaayo Seegi amusinkane. Balamu ba agent be namugamba ba spy mu State House nti Roni Nabasa yakomyewo wano era babadde n'akafuune muzeeyi. Balamu n'amanya nti bagenda mwalya. Balamu yakolagana n'abasajja ba mafia mu Seemwayi ne Iso ne batrackinga Roni Nabasa ne bamusetinga accident, Roni Nabasa n'afa. Kino abakimanyako baanyiga era baasirika. Bw'okwata obulungi Bajjo Events, ensonga kitakyalumba Balamu, Bajjo Events amanyi butya Roni Nabasa Balamu bwe yamutta. Wano ng'amaze obatwala mu State House, olwo nga bagenze kusinkana museeyi, bagenze musinkana ku faamu ye ekisozi. Oyo Doni Nabasa ngenda mubalaga ebifaananyi ebirala, ngenda mujja bbira bulungi nnyo ebiri kiriya. Oyo Doni Nabasa yali former coordinator waffe, oyo yennyini Balamu yamwettira kennyini single handed mwekyo ekisaati kyera ekisaddaako abantu. Oyo omulaba bw'atunula, atunula nga Terminator. Ye yatta Doni, yatta Roni Nabasa, oyo yennyini, oyo gwe batta coordinator waffe wa western side of the country. Wano baali bagenze ku faamu ekisozi era mu kisaati kye. Ye yamutta. Era bw'okwata obulungi Bajjo Events asobola okukubulira obula yava ku musajja nga takyamulumba kubanga amanyi omusajja ali deadly. Ye yatta Roni Nabasa. Ye kennyini ng'akoze ebintu byali akoze okutta Doni Nabasa. Kati yo Balamu gwe twogerako naye. Mbabulidde confirmed murders yalimu Mose Radio Ssekibogo, BMK Ibrahim Muwanga Kibirige ne Roni Nabasa n'abalala. Abantu bajja kujja baga ebintu ebyo nga mujja kutegeera mpola mpola, kubanga bamulwawo okutegeera n'okuwakanya information ebeekoze eki ebeefulumye. Eyo naye ngivuddeko mulesaawo, nja muddirako katono nnyo gye bujjawo katono awo tuvuddewo. Kati njala kutegeeza mwenna ba comrade Oyo Balamu nja muddira edda kuba obudde tulina butono. Njala kutegeeza ba comrade mwenna ab'omu Busoga region. Busoga region, njala bategeeza mwegendereze nnyo omusajja gwe bayita Bigirwa Moses. Bigirwa Moses, ensibuko ye entuufu mu Busoga teryagimanyi, wabula Bigirwa Moses is a state agent era akolagana ne General Nareiso. Ba comrade bonna bakwatibwa mu bitundu bya Busoga region, omukulu ono yaba reportinga n'ababega n'abawaayo. Buli mwana gumula gwe bakutte mu Busoga region, Bigirwa Moses yakolagana ne Nareiso, General Nareiso, okidnappinga ba supporters ne baleader ba ba National Platform mu Busoga region. Era kikoze bulungi nnyo, omulimu gutambudde bulungi nnyo. Noza mutegedde bulungi nnyo omukulu oyo, njagadde mumwetegereze nnyo. Era abantu bano njagala mubatandika obatambulirako, bwe kiba kitegeeza naye kumuggyawo, naye mumuggyewo. Akasajja katufuukidde ekizibu mu Busoga region. Abasoga, temulina muntu asobola kuba akasajja kano ne kavaawo kabigirwa ono? Ngenda muddira, tetugenda kulwawo. Kati katusooke tugende ku information mwenna. Tugenda kukola forensics olwaleero bulungi nnyo, tugenda kukola forensics bulungi nnyo olwaleero. Kansooke nzije bino tufune space.